Ensasa gene badde ku kyalo kasiika mu ggombolo ebyakabanda e Kkooki mu disitulikiti ya Rakai, abantu bakoonye amaka mukaaga ne bagasuula ku ttaka n'okukuma ku bintu byabwe omuliro, okutema ensuku, okutta ebisolo n'okusaanyawo emisiri gy'emmwanyi. Ati nemmanga eri ebitooke byonooneddwa, ebintu bibbiddwa, teri kimu na kimu kisigaddewo. Tusaba gavumenti kati ngaffe abasigadde tuwa obukuumi. Kidide abatuuze okuteebereza abooluganda babiri okuli Paulo Kirembeka Kibuuka ne Maliko Bakaluba, ng'oluusi yeeyita bbaale Abel okwekobaana ne mukyala waabwe Edin Musiima ne batta omwana Charles Semyalo Junior ow'emyaka ebiri era nti bamuggyamu ebimu ku bitundu by'omubiri n'oluvannyuma ne bamuziika kumpi n'amasabo gaabwe. Ana nyingi baali balina ekiyumbayumba baali kukolasa bakasiisira beeyita mbu abasamize naye nga w'oyingireyo todda. Kigambwa nti nnyina w'omwana ono ne Musiima yadduka ku bbaasi emyalo abeera e Kampala bw'ati n'aganza Paul Kirembeka Kibuuka bwe babadde babeera ku kyalo ntantamu kye n'omwana. Yabadde yasigula mukaamunne n'ajja n'omwana. Omwana gwe yajja naye gwe baasaddaase, yateesezza n'omukazi gwe yasigula ne basaddaako omwana. Oluvannyuma basizza omulamu mu bokisi ne baguleeta ewaabwe gye babadde baagabana ekibanja ku ttaka lya kitaabwe Bakaluba Mikayiri ne nnyaabwe Teddy Nakayemba ku kyalo Kasiika. Kigambwa nti waliwo eyatemezza ku bantu bano gye babadde babeera nti basse omwana waabwe era bwe bati ne bagenda ku kyalo Kisiika ne basanga nga bano baazimbawo amasabo ne balaba n'entanda bwe baaziise omwana mu nnaku ssatu eziyise. Abantu b'ekyayi ne baziikula omulambo gw'omwana era olulabye nti yeye ne bakoonakoona amayumba n'okugakoleeza omuliro nga poliisi era kayi weetuukidde nga buli kintu kifuuse muyonga. Nga mu butuufu ne baleeta omuntu tebamazeeka mu kitundu kyaffe ngaffe ab'emiriraano nga tetumanyi. Era ekitwewunyisizza obupakafu ne tubufuna nga mayiti erabiseeko mu butuufu nga baagisaddaaka. Omu ku b'oluganda lw'abakwate Kaseera Tone ne nnyaabwe Teddy Nakayemba ennyumba zaabwe baziyiye. Awamu ennyumba zibadde nnya, eri ffumbiro, amaka gange giri gwe mulabye, nago bagoononye abatuuze, naye wano abavubuka abo no tebalinawo kya nnyumba n'emu. Mu kifo kino musangiddwamu ebinnya, engoye z'abantu ab'enjawulo, obuwale bw'abakazi n'ebirala. Tulaba walimu engoye ez'abakyala, walimu engoye ez'abaami, waliwo amaseffuliya, waliyo amafumu. Ate ne tulaba n'entaana etali emu oba bbiri, tulabye ebinnya bingiko. Kati tusaba gavumenti etwale okunoonyereza kuno, abantu bano tebakoma wano, bajje beeyongere okunoonyereza. Kitaawe w'omwana Semyalo gwe tusanze ku poliisi e Rakai annyonnyodde nti nnyina w'omwana yadduka buddusi okuva awaka n'asiba ebintu byonna era yaddamu okuwulira nti yafumbirwa naye ng'abadde bamusaba ne ssente ez'okulabirira omwana we. Tebangamba omwana obulwadde bugaanyi, kozi ne mbagamba obulwadde bwa bugaanyi omwana mumujye mumuleete, mbasindikira ssente 10,000. Ssente bw'ekyalo kino Godfrey Bananula ayogedde ku mbeera ebadde ku kyalo. Twatuuse ne tugendeyo manga mu lusuku nga tusanga abaana bazimbayo amasabo nga ne babikula ne balaba entaana we baziika omwana. Tuli bamalirivu nnyo okufollowinga ensonga eno mpaka ku nkomerero. Giso w'eggombolola y'ebyakabanda Muhammad Kasekende avumiridde ekikoleddwa abantu okuba poliisi ebadde yamaze okukwata abantu era ng'eteeka kujja kuziikula mulambo ate abantu ne baguziikula n'okwonoona ebintu byabwe. Nsaba gavumenti eteekese amateeka mu nkola, buli muntu yenna gwe tubawadde nti ono akoze kino bavunaanibwe awatali kubazanyisa. Kubanga mu byakabanda kisusse okutwalira amateeka mu ngalo. Poliisi eggyeewo omulambo gw'omwana oguziikuddwa n'abamu ku bafamire bewonyezza okuttibwa ne babatwala ku kitebe kya poliisi e Rakai ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Muli wa John Bosco, yakusakidde Green Club Kedde TV.